Bila UG Lifestyles, mwe bali nyo okubanga mtu goberida. Kwa tusinzo okubanga tupa wele zentu batu sako, biona, biemu, biemuita okubanga manya, some of those. Tugeza okubanga tunyumia kustori zabo, ba celebrities ba mwe, mikono jamu abaka, biemu agali nyo, nitupa ugeza okubanga tutema tema, engeje bakola mbula mwe, engeje bakola ebintu byabwe. Ah, wano ku lifestyle, tugeza okubanga tukujirayo obula mbua, webatambuliam, abantu ba mwe, biemu agali nyo. Nitubu tematema briefly. Netulava, ani ani, wawu hafude na wacha alia wali. Sometimes chachi yamba kubula mbuafi. Na mwabakirizamu kongiro kumanya. Abantu wa mwabibani. Ulakula yonja katunulida kukumchara manjikiduwa nga Zari Hassan. Obago mita Zari the boss lady. Umchara no, amanja gama tufui, ye Zari Hassan. Azari wa jinja. Edanga mchara msoga. Ono alimu msayo omu walabu walabu. Olenso nge jinje yo aba walabu, aba yindi yindi, aba wafika stibanji nyo. Olebi afo yubi chivuga jinja. Ati miaka jaji jasoka, ndoza yali Capital City ya Uganda. Ila it's an industrial center. Nti aba yaba yindi abo, aba walabu basubu, zibatu ukida nye jinja. Neba sisi la jinja, kamuli, bitundu byao iganga. Abantu abalino msayo mtapike banji. Olebi afo yubi echo. Echo echaba guira wa jenyo ni basisi ya mitundu biyao. Echaba mwa ni wakula intermarriages na waduga vubanu. Ni wagena nga baza alaba na alaba na alaba. Ngenu kana katufunye kare yu. Nyinji nyomu jenyo. Nyinji nyomu jenyo. Ebutuka yeti so common. Omchalo no. Azali buo mkuru amanyiki duwa nga Nasa. Oba Nasol Hassan. Ye tatawe. Atenga nengina amanyiki duwa nga Malima Hassan. Malima Hassan. Ye mama wazari. So. Onazali bwalu kumulwenda nsanvu mwena ngabiri musatu septemba okusinza kubiwandiko byebili official nsanvu mwena okutukola lero jibye myaka emika osoga tamuka onayo nolaba emyaka jabali na woboyogera currently etulwano ali myaka ngana plus 40 floor abayajingira da abachikwasaganya ono mchala she is a Ugandan based South African bwentegeza Ugandan based South African mantegeza muna Uganda abele South Africa eranga yomu kuba na Uganda abasinga kuba mune kusente nga bachala ee abatanyigira mutoke omchalo no Zari Hassan she is a socialite yomu kuba na Uganda abasinga gobererwa nyo ndala ku Instagram wa amanyi nyo abantu bamfollowinga nyo olebe byajja kole byenja olo no bulamu bi socialite bwabera ono yasomako okusoma kwe kuli nyo clearly indicated waguru ku level ya waguru na dalanga asomera Ginger Girls jiamalira okusoma kwe erangi yojiatandikira ebirozo byo kwagala okufuka star omchalo ono buyabere jinje eyo jiegira okuzanya filimu nokutandika okweta bamitu yokuba amazina mpola mpola bwatu nagenda nga atambuza obulambwe buyabe jinje ses yafuna ko omukisa nasomera ke London nasoma ka diploma oba diploma mu cosmetology cosmetology okuba kulongosa nsuza abakyala nokukola ku nsonga z'okwewunda yoyo yasomera London eyo era bwatyo naatandika okubanga kwasaganya obulamu ono omukuve jinja bwajiye Kampala. Obulamu yatandikira nnyo okubuddukanyiza mu mabala ag'enjawulo nga azina karaoke n'okuyimba obuyimba bw'abazungu. Owamusembeze nnyo eri abantu ab'enjawulo. Ate kaali kawala kalungi akalabika bulungi akato kaali beautiful. So abantu nga mulungi emikisa mingi kweyonera. Bwatyo bwafuna omukisa mu myaka gy'enkumi ebbiri neyewangulira omusajja 12 gumwawo amanyiddwa nga Ivan Ssemwanga. Ono agambibwa okubeera nga yali turning point ey'obulamu bwa Zari Hassan okufuuka kyebuli essaawa zino. Ono Ssemwanga Ivan omugenzi ye yali yebeera South Africa eyo nga yasokera mu kubeera musawo wa kinnansi yafuna akasente oluvannyuma na investinga sente ze mu business z'okuzimba amasomero ze gwaita Brooklyn Schools oba amasomero aga South Africa amangi ge baateekayo n'afuna sente mu kusungula mu kola zijulo ez'enjawulo bwatyo yasalawo ne yewangulira Zari Hassan ebyatandika nga ebyokusaaga byafoka siriyasi ogendo kala nga amuwasizza nga mkoze mune mbaga. Enamba. Buwati huu. Ulufanyo makale bawa kana 2013. Nengo blambu wa Zari Hassan yonu. Abadi socialite blambu wa singo wa bunji. Abadi ya geza kono kuyimba. Kuyimba na kwane kulalida. Kuyimba buwaga na kutambula. Nasigara kubeda mu bintu bya kukola modeling. Bintu bya kubeda muzi pate pate zenja ulu. Bintu bya kuteka vifuru vuru. Aina chivu chabaita all white pate chaatikika. Echivela buli end of the year. Chivela yoku governor anduza. Batiro chikuba badigize kizenga kimutunde nnyo mukubera nga sponsoring ebintu byenjawulo n'okubera nga fund endorsements za makampani agenjawulo nenga
Amanyi ga sente agabadde nga jagolesebwa omukulu Ivan Ssemwanga bigamu kugasinza okuzimba Zari nafuko wa amanyi olw'ensonga nti yamanya talent tewali n'asalawo ne yeteeka ennyo mu kunoonya sente bwe yanoonya sente sente ne zimuwa erinnya era bwatyo nafuko wakabi Zari Hassan ono alina abaana be yazaala mu mukulu Ssemwanga yamzaalamu abaana basatu balambirira bwatyo n'azaala n'abaana abalala babiri mu Diamond naye nga Ssemwanga ono bwe baayagalana for some good time ne batuuka ne baawukana bwe baawukana obufumbo ne buggwaawo Zari n'anoobayo n'adda mu bibye bwadda mu bibye n'adda n'afuna omusajja eyamuwasa buto yafuna Diamond Platinum South Africa I mean Tanzania ono omuyimbi n'amuzaalira abaana bameka babiri Zari ono is a good strategist mu kubala ebintu bye bwatyo n'abanga eri akifunyemu nga n'akifunyemu era bana babiri abasajja be okuli omugenzi yali soosi y'obulamu ya sente z'obulamu bwono omwana muwala bwe yakkiriza okukola embaga n'okuzaala omwana Zari Hassan oba tukokwawukana ne Diamond ne Ssemwanga teyasaba divorce era tebaakola divorce ndoza ne Ssemwanga yali akibaze nti divorce weenebaawo amateeka gajja mukwata amalize nga afiiriddwa hafu y'ebintu bye bw'atyo Ssemwanga yagana okuddamu okuwasa wadde ngo yatambula n'akola ebibye kitegeeza mu mateeka yasigala ye mukyala wa Ssemwanga ali official era bw'atyo Ssemwanga bw'atuuka okufa Zari yawavu yafuna ebyobugagga ebiyitirivu ennyo ebyamufuula obugagga kubanga yafuna 50% ku mugabo gwa Ivan Ssemwanga abaana be ne batwala 30% ebyeza segoni bazigabira famire n'abemikwano kitegeeza ku byobugagga byonna Ssemwanga byayina ebyobugagga 80% yabitwala kubanga bw'aba afunye ebyengo omuntu omugabo atano ku buli kikumi abafunye half ebyobugagga bya Ssemwanga byonna then ate ne ku bya Ssemwanga byenyine byali bisigadde wa atano kwali kulikasa atunga gabana nago ne bagamu kuwasa ngo munga mama wa abana of course ataba na batoja ino bategerere kidako bwatyo nabanga alodikana muno mwe muri amasomero amaitirivu enyagale South Africa giba funye munyo sente mwe muri amata ama company agatu na mataka bayine zimu ku company singo kokola property dealing in South Africa mwe muri ebizimbe ebenja olonezo hotel ezenja olozi bazebe wangulira bwatyo nabanga afuna standoff ya sente at the same time nokubera nga abadde endorsed nafuka ambassador wa companies ezenja olu okuli Benz moto kaza Benz ya mu Africa yomukubo abazi kuwasaganya amuko okubera ambassador wa diapers ezenja olu mu Tanzania nokubera ambassador mu ma companies agenja olu ne products ezenja olu ennyo she's a brand nti bo mukwasa project yo esoro kutambula netunda ono mchala Zari Hassan era abantu bangi bamukirizamu nyo ni wano mu Uganda badenga tambuli ya ku project ezenjawulo ngeza Miss Uganda badenga jazibiramu nazi kuwasaganya so bwatyo nabanga afunye nyo sente obulamu bwe bwave wa Diamond emine wa Ssemwanga of course yali nofuna obufumbo obulala najja alabuka nafuna obufumbo bw'omuvubuka omuto Diamond Platinum iyo nazaala abaana babiri nabanga yesigidde ekintu kitegeeza ebyokagga abaana bagenda ofunako nawayinawo omugabo kuba Diamond afunye nyo sente Tanzania mwimbi asingo kugage Tanzania afunye sente bitivu nyo aina abana babiri banamba muono Zari kitegeza wachi list ko 30% bali jimuwa ne baji kuwasa abana kitegeza libeze mikono je bwatu nabanga yiwangu lide bintu ono atambulide nyo mikono je abasajja abala okuli omusajja amanyikidwa nga Mike Sonko omugu ba mwegomba in fact bwe yabere wa Diamond ndoze afumbe emyaka nge 3 bwe bayafumba nyo nayo nano bayo 2014 jole abala muono gwavirideyo 2014 2018 ndoza wavirideyo ngafumi miaka jenge satu jijo bufumbo wagano machinga era yasongo olugalo mudaya maliti msajja mwenzi nyo amugatika bwato na atambula bwatambula na beda freelancer ne gafulumati governor we Kenya Mike Sonko amwegwanyiza omugwasajja singa sente Kenya yino nabanga afunayo nega fulumati yaina ke nkola gani enja olole ba peace square nayo nabanga afunayo nega fulumati wolo musajja manyidwa King B omugage South Africa omuku baina mu kusente za construction nayo namwe funza bwatyo nabanga center azifunye mu ngeri yo bwetyo eyo kubera hustler oyo kubera struggler eyo kubera omugezi mu kintu kino na rodikana ye muchala Zari Hassani so bwatyo bwali briefly
bato bazazimba obugagga bwe n'okubeera omugezi n'amanya ekyokkola n'ekiddako. Olono ng'ovudde ku ebyo, omukyala mwejasi nti avuga emmotoka ez'ebbeeyi, kye kisooka ategeera ebintu by'ebbeeyi, atambulira mu nnyonyi za bbeeyi first class, abeera mu bintu ebirungi obulamu bwe bwonna byakwasaganya. Abali bokubanga yo ku bakyala basinga obugagga currently mu bakyala abali besente wano mu Uganda, bano bana badonizera black abani bali mbyawe teri mu nkyala emirya muzari kuba na sente mu bakyala bali mbutala wane Kampala ali mu level iye. So buli kimu akifunyira buli kimu akiina briefly yoyo tenda nyo byafayo biryawo bitiisa okujjako abadde nnyo mu ndala ez'enjawulo ng'otala olusembyeyo luli wakati lwa yayinawo otala wakati we ne baamisamo beto ono ndoze yali mujjawe abadde n'otala wakati we ne yalufuna mukaone Fabiola juzi nga batunga kopya Miss World ne Miss Uganda bwato tatudde butala bwagala wajibu kasera abako ni sasa gejayiya okusoka kubanga atambulira bintu bya showbiz bino akuliridde lakwata kiriza nti akuliridde n'emyaka gya tugamba gye gigatta mu jibanga na mu ebiri 1974 okutuuka olwa leero currently. So yoyo mchala Zari Hassan yoyo ambozi mukufa kwa bawe record jiyareka nti yakiriza mtu mkula ku mulambo gwa Ivan Ssemwanga teri gwe yakiriza jadi nogu era laboratu ke Uganda bazika muzike olonerugwa. So bwato bwali nze wa Emmanuel sinza Kampala Uganda kwa tuliziganya.